Cousin Becky, someone would love to know how is the situation. Butia, bukutwala butia kwa munai. Alhamdulillah nyonyo zinya. Okufumba buli butia sofa. Msaja achito mzali ya yo mwana. Banga ngali digenze genze. Owe mula. Mwishimani shisho yogede. Mwaguli wa malaika wa duka nenzi jine wazigala. Ate batia. Kwa zali ya yo mwana. Katishiri buwe chiti. Omuchala yina tasanyuka. Ngatali happy inside. Yes ngaba demu nivu narigambi ya sibagala. Na yuro kubandi msanyo fumunda. Umanya wali wo. Someone may ask, are you pregnant? Pregnant? Why would someone ask? No. For another baby? Excuse me, that's my personal life, bro. Nienda Canada, someone would ask me, ugendo take Canada. Kamanyo chaga sola go, chaga sola kunda wote kusiteni. Onyi, arokwe. Never need to define. TikToker. What is it? Baga mbayafuka TikToker. Olimu zito mku. No. Wewe yongedde koko white. Okugejja mu kyabuntu. Okugejja mu kyabuntu ndi anyo lya bulungi no gejja. No, but this is the right time for you kubanga omwami Amiri omwongera yo ku mwana. Don't you think this is your right time? Ajja kungamba. Bwana abayagadde ajja kungamba, but for now tucha chasinga music. Tuli mu chasinga music, tuli mu focusinga ko kuli nyanyonyi ba naye ngenda Canada. Enaku zino ne TikTok ekufukidde tabu. TikTok ye stress chesa. Bulungi nnyo enyambye ko kulaga talents zange zibadde hidden. Omaye omuntu okuyimba toba muyimbi just muyimbi obera talented kubanga bitu acting mu videos kitegezo ina gondi eyo okubera actress oba actor. Kati nze TikTok enyambye okujja ekitone kyange. I act a lot, I enjoy it. Nensanyuka nenyumyo. Dudiwe twasembayo okubera nawe akasembayo kunze. Ngogamba nti omwami weyakolera birthday n'omusuubiza ensi n'eggulu naye ku byomusuubiza tetulaba kituukirira amasuubiza abalongo anti yabimanyi eyo munda omwami byomusuubiza bibeera neyo ngo kyogamba oyagala bimulage wano nga lwaki tobimulaga nga yambule. Iwe yambule. Oyambula kutukutye. Oyambula. Ona oyambula. Bien. Banange nange sanye somo no bala bano bawulisa. Ennaku zino walogera wakuba tukulaba obera kunyonyi day to day. Ennaku zino mbera kunyonyi naye music omulungi yeyogerera. Otaka yimba kaka pia ntada kaimba kanga kapia ka let it rain. Okay. Kacho mchana nangu bile simu nangalo. Bambita hopo mveno Canada Becky. Otada kaimba kalonjwa chitoja na performing damu. Ningane kayimba kayimba akapya akapya kanaku satu nakunya nanganze njagalo jo nyimbiremu kaleti train mone nga tugenda mitu ya Canada bizibwe sio nechi mani bayisiza nechi mine sayisiza ekidango nti basonde bantu sokubalinde ko applying ne munange erango omuntu ina music yo mulonja atengo ya garanza rice za mine sayagambye Chosen Becky, no, I know for a visa. Okay. Name for a visa ya Canada. Era mbom sound. Nenda kulinya nyanyeriye wafe. Buli jetu kulaba otambula ne mami lero mulese kuchido. Mami simu tutena yintu te sister wange ngena ne sister wange. Kirungi family yange yonna. Okay. As long as ndi bulungi. Ayino bulungi basa. Obaye kiki kye wevumense gwe munnamasaka. Ngabavume bannamasaka amalo. Bannamasaka batumya amalo. Je bakomo tuvuma. Je tukomo okulaba ebyakazi. Kati mukwano omvumira kyamalo nga ngenda Canada. Excuse me. Abantu abamu bagamba nga kyeze ne Becky tamalina kusoma. Busaini posita nakola atya e Bulaaya tobule. Kituufu busaini posita oyinza obutabutegeera nnyo naye nkugambye ng'oyagalwa. Abazungu banjayanira buyayanizi luli n'abalaga ebifo bye natambulamu mu US. Bali akulaba nagamba, hey, Chosen Becky, we love your music. Kati mukwano obayita ku sign post yobo. Ne bakuyitako, ne bagamba, Chosen Becky, that is called Hit the Road. No mwenye jolaga. I'm love. Leo why? Abantu njagala oyogere mu luzungu Chosen Becky. Ng'ogamba nti nno. Bannamasaka mwenna abanvuma amaalo. Leero nange ke mbalageko nti bannamasaka tuli bamaanyi. In English. Naye amalo amalo nashifuna naye kale Masaka, my fellow Masakanians, village mates, I abused me, but I'm going in Canada.
You don't know. Ebi ndugu bi obyangu izaba kuma ko bi otayogedde. Awe sobodde. Okay, industry no jira botia enako zino. Industry ya facing yang of course. Go gamers. Okay. Twitter mukunyigirizwa kunji. Ongeza ku. Nyongeza ku dogs. Okay. Ati ndi mumbeja. Ate wo ogenda Canada. Dogsika my friends. Okay. You've not heard me. Kati industry ya facing yango, I was saying, between ebizibu bingi, lose the tukola nyo, kati nonze nyinzo funa yo mukolo naye waliwo omwana aliyo ngatafuna mukolo. So si byangu, but tusaba bafani baffe tuongere obasa batuyambe, batuyirewo emibiri, kubanga batulaga okwagala nga bakulaga bayimbi b'ebweru abalala, tujja kubaako we tutuuka. Naye nakirabika nga industry eno gye mulekedde abasajja nga ba promoter. Event organizers because we are to send over to Babu Sting to change his soul. Mogena Chikolida Mutia. Sifet to Abalaka, the Naebe will be in Zai. Bear will be in Zai, whatever to lose is a particular Rokuba or Moyimbi or Moto, a Janic site to meet. A Janis and Ulins in your Mainza Nokuzan in Barro. Mainza Nozan Yuri in Barro Movie, no San Yukavasan, you sat in to take a danger at Tibaso. Katia Rus, I went to our tree and Bakotuba San Yukida, at the way Sanganga. They were doing it. Nanga, Katunda Jatria, Turana, Tujapurana, to be in a twist that is a TV. Mugana Kurana Mutianga, Mokanini, Namuru, and Angava Yimbi. That's why I'm not for Nabobi, Muff name, or Yega Mamma. Nemugatwa. We are loving people, we love each other. We don't know. I think at Horabi, a real steel of recent promoter, but a deconomy when you are chosen in Becky. I can later touch a later balloon in your Namasaka for me to our own gate. To move me to our Abbey, Okumupangis. But in Basinga, Ninian, Canada, was a needing it every bit. No one ever did. Simupano Sudiba Bay. Temufra Maria Matuskatibuza and Zudo Wind. Wally, chosen Becky was sent to make a moitag. Chosen Becky, Nakola Nakwagalich soap. Waliwo omuntu ajjanga mugagga nnyo olusana omugamba emiliyoni emu nakugamba nedanyalo nze njagala kuwa ttaano ngaakwagala gye bali bafaani bwe batyo ate mulimu abantu era bafaani nga baavu sijjagamba nga baavu ngaakwagala na mutima kati ng'ogenda mukolera nga bwali so ndi wa bbeeyi eri abo abanjagala era abakimanyi nti nwani nakimu era sitiirwawo nnyini era industry mugirekedde abasajja abakyala amwatandise kuba nti mwebiula mweyerusa mukola njala nakwetega abasajja bakulu kati no n'abasajja nabo babikola ebibasita omudokto bro bakumulada gwe no dda eyo kwewunda kati ebintu byokwewunda mudde muveemu mu bintu byokubigattika mbu tweye busabi kikwewunda tuliwo kunyirira oli wabaye ayagadde ku website soke w'omudokto oguze sawa it's part of kunyirira omuyimbi kunyirira tuyina kunyirira ate tewali yetega musajja mukono ati kigambika nti muli baavu nnyo abayimbi ekitagambika engato yange omanye bbeeyi yaayo take away yo neyange obuno bwavu buno bwavu my dear ojja kaba ojja kuswala engato nga mbadde sigimanyi ye zine engato zava US nze ndi mukyala mulinnyi wa nnyonyi era njijjeyo omanye oba ne gadgets zo ngozijjayo ku time njijjeyo kubanga ndi mukwetegekera lugendo lwa Canada kati otandika okwambala emitunga sibi ya wano si apo wachi obiraba naawe busawo bannange owaye nga tumaliriza waliwo kufani yagamba njagala nnyo ekyozini Becky naye nyambalire nga tempanvu bawanvuwe muko enga tempanvu nzambala nenyimpinzambala njagala okuwanvuwa muko kubanga ekiri part of kunyirira tulina okunyirira nga yabaki abantu baagatobaowaye tubuulireko tukusanze wano meeting abantu bagamba nti muze kufuna ssente kitukuekyobaoyogera nti waliwo ababyogerako kale jangu twogere